Sada samu chiongoze. Sada ngokuwa wangu kube njavulo kachapati. Ndoza. Wafinye lelo mjigo yuko. Ebintu wabi kaya nyabi tono dola. Ebintu tono dola na uwe raka tono dola ke walide. Bachitori ya kuzizori na kuzaba kastoma. Onkume njavulo katundu kamone katechawa na uchili dedi. Thank you for watching. Now, college into chim sabotage. Subscribe. Ako mi fu ako. Kanyegeko. Oluvanyuma ogende ku kade kano. Tire. Awo bupya bujja kubanga busokera ku gwe nga subscribes sange. Ekyo oluvanyuma ojja bofuna notification ku buli kapya akasooka okujja gw'osooka okukamanya. Kugambye subscribe onyegene ku kade.